Ensi kati abagiyitamu bebakalu. Kubira mukama engaleza amanyu bamagezi gazi. Kati ne bwaba mama obo bo muteresa send. Oyino mubulira ne mama toziria. Bobo funye ekizibu nga kyetaaga zijjawo mbuulira ako. Twafuna abalyazi amaanyi abeekwasa okutulera. Senta azirya. Wolowoleza nti kati kangene nsasule poloti. Ogenda ozimusaba bw'okalubamu naga nti ezaakukuza. Enoga nti owange. Abalala balya kashi. Abalala balya nkoko. Abalala balya mbuzi. Abalala balya ante. Ogenda okudde omukyalo nga akabuzi ke wamulekera yakatunda. N'omugamba sente ziriwa n'akugamba nti wano walyanga mbuzi. Embuzi walyanga wano gw'oba oziguze. Obwesigwa oba bunaatandika mu Uganda butandikire ku bantu abakulu abazadde. Abazadde mubeere beesigwa. Abamu nakati oli wano naye ng'omwana wamulimba ekintu tunaba kimuwa. Buli lw'oddayo y'aba asuubira ekintu eki kye wamusuubiza. Tutaasa emigigi emito. Tusimbulize obulimba n'enguzi. Tutaasa emigigi emito. Tugirage nti okukola is key. Tulina abasajja muno bannayuganda nga bayindi. Abaana baabwe bonna bakola tewali mwana gwebaga nti yabulwa emirimu. Kubanga omwana agenda otuuka mu ky'omusanvu ng'emirimu agikozeeko. Omwana alina genda nga ayeeyongerako obweyongezi ku ddaala mu kukola. Wano waliwo etteeka ly'ensuubira nti lyayonoona bannayuganda. Liri mu butale. Mu luwummula tebakkiriza baana kujja mu butale. Naye ng'abaana abo batajja mu butale ate basiba benjeera ku kyalo. Abaana bandize mu butale. Maama bw'aba atunda bijanjaalo atunda akawo. Kyonna kyakola abaana babeere kitundu ku mulimu ogwo bategere ssente gye ziva.